Ochia gena maso ni programu muntu wabantu tuli ne Dr. Jolly Kabirizi. Takiririza mu numbers wa mbunji wa chintu. Nze bangumwambye ko nga muwulizako agamba mbobera na katono naye nga ka mugaso. Kitufu doctor. Yes, nyabo tachigasa kubera na nante 20 nga zikuwa lita 5. Nga tosobola kubera nente 2 nga zikuwa lita 5. Kati kufembi nze nga nina 2 nawe ngo lina 2 yani go bagamba omugaga. Oyinza okubera omugaga mu namba. Naye ate nze nyinza okubera mu mugaga mu kiki kyenfunamu. Ate nyinza okubera nga n'amatago genfunamu. Genka n'ente ente ezo. Ezanga abiri. Ate kugamba n'ekirala buli lw'ofune lw'obeera n'ekintu tugambe ente abiri. Ente obajja kusanga ng'ofiiridde ku nte stress. Bagambe nti bosimanyi bamuloze naaka naye nga gweroze weka. Olw'okubeera stress nti ente ezo nyingi nnyo tosobola kuziriisa obusa bungi nnyo tolinawo obuteeka bulidde. Ziru wala zikola ki neze nga ente nya nga manyi nti nsobola okuplaninga emmere yange nti kati emmere yange ejja kumala mwezi naye ekintu ekingi kizibu naddala mu urban center wali wetuwummulidde nga tuli ku nkuza y'abaana ne njagala okufunawo ekibuuzo ekirala okulunda oba okulima kutandika ddi eri omuntu kutandika nga wakazaalibwa te kati byolya bibeera biri miwanga birundu kitandika kwegamba ng'otandise ng'ofunyemu nankani omwana watandikira okwogera watandikira okutambula namanya nti kino kiri bwe kiti kino bwe kiri bwe kiti kino kya green bamugamba kino kino tolina kukikwata tolina kukikuula kino bwe kiti kino kitegeeza omwana olumuzaala ne mumutwala mu friji mugamba omayini wenakyala olingaga ennyaanya bazirimira mu friji omwana osobola okumulaga nti ezo nnyaanya tomatoes zino butungulu biri eri nte ama ente tuwa amatago zino nkoko ze zituwa amagi enkusa yabana abantu chama kasta bera nga asobola okutegeera nomu namanya nti olwale yali deggi yali de yanywedde amata omukyala mba mama we patata nanga nti amatago wanywedde gavudde mu nte eno enkuza y'abaana ennaku zino erina bweyonoonyeemu ebyobulimi n'obulunzi abazadde abasinga naddala bano aba mu town tebaagala n'abazadde benyi tebaagala kintu kiddugala omuzadde waabanga tayagala kukwata mu ttaka anaakkiriza ati omwana we kukwata mu ttaka ate ng'obulunzi bwe busu kwegamba bantu batono nnyo bajja okufuna bizinesi mu arcades abasobola okugikolerayo naye ate obulunzi buno obulimi buno bwabanga obukoledde awaka kikuyamba nnyo osobola okufuna emmereyo fe tulina katinga ebusungi tulinayo nnimiro y'amatooke tulinayo embuzi nze simanyi na tooke kati bweligula kinyamba nnyo okugamba n'abaana kugamba babeera kugamba abaana bwebabeerawo bamanya nti tetugula wano mmere kubanga kati buli kiseera n'obeera ng'ogula emmere ogula emmere ebintu bino ebimu tusobola okubyekolera n'okubyagazisa abaana baffe okuva nga bato omwana bw'oba ng'ogeze mu nte eyo genda n'omwana oyo alabe kiki ky'okola katuddeko ku nte specifically tukwate ku nte nte ki gye nandiguze era nandigigulidde ku bbanga ki njagala okutandika okulonda okay wandibadde ogigulanga nnyana n'ogyekuliza naye kwegamba abantu abansi tabasinga abagigulanga erina ggwako kubanga womanya nti ente gyenguze ejja kuzaala eggwako lyandibadde lya myezi ng'ena abantu abasinga baagala okugula amawako mu myezi mukaaga myezi musanvu awo kibeera kizibu nnyo kubanga kati wano ente otandika okugiriisa n'okuliisa omwana gwayo kati buli lw'oliisa kiba kikuyamba okubeera nti amata aganaavaamu manene kubanga waliwo endiisa ey'ente eyeggwako waliwo endiisa ey'ente ekamiza waliwo endiisa ey'ente ennyana byonna byonna olina okubigobera okubeera nti ofunamu amagoba nandiguza ente nga sinnasoma oba nsooke kusoma ndyoke ngula ente sooka kusoma osooke n'okukyalira abalunzi abo bakuwa amagezi buli lw'okyalira omulunzi munno ayinza okubeera nga takola bulungi naye waliwo ekintu kyoyigayo abeere nga mujama nnyo kubusa bonna bonna buli wantu waliwo nakyala nga tosobola nakutoolera n'oteeka nakigere naye ati waliwo kye nayigayo ky'omuntu ono obusa era namugamba nti obuzito obusa olina okubukuŋŋaanyiza okufunira ekinnya n'obukuumi oli mu urban center bukaluubiriza nnyo banno nga wali kwegamba omanya bumanya nti waliwo ente lwaki siina kugula nnyana ogambye omuntu ennyana osobola okugigula naye kwegamba tutunuulira ssente zinaavaamu ddi kubanga kati otunuulira nti oguze ente oyagala y'amata oyagala yamata kati eba erina okuwaka ennyana eyo bwona ogigula nga ya myezi esatu ennyana ewakira ku myezi 18
gata ke myezi muende yegwako ye myezi abiri musanfu ninante ati go guze nyana ya myezi na karinde gena nyanti ente jenguze yo nunji olina ko kwanga ndabye yo nabazigula naye natuka naje jjusa olina okwekwata ku bantu nga aba abasawo b'ebisolo abantu abamanye kubanga oli atunulira ente namanya nti ente eyo ya mata nomanya nti ente eyo asi ya mata ya nyama ng'ogitunulidde butunulizi otunulira ebbeere lyalyo bwebanga kwegamba n'ekikula kyayo kwegamba ebbeere we liba lyagwanya eba ya mata olina okutunulira enkula yaayo waliwo enkula y'ente nga yo ya nyama waliwo enkula y'ente nga yo ya mata nga kitegeeza ne bw'onoogiriisa otya nga ya nyama ejja kuwa mata naye nga mata ago matono ate olina okutunulira records ente eyo giguzeewa ekizibu ky'abalunzi bannaffe tebakuwa records ntuufu naye records ezo faama bw'abanga alina records entuufu ezijja kukulaga nti ente eno maama waayo erina ebizibu bwebiti oba maama waayo ebadde ekamwa bweti kubanga maama waayo bwebanga ekamwa liita abiri ojja kusuubira nti ennyana ejje n'ezaala ejja kusinga bwona oba ogirisiza bulungi ku records w'oyogerera dokita omuntu alina ku recordinga ki bulwadde buluma olina okurekodinga amata bulijjo buli lunaku gw'okamamu olina okurekodinga ente eyo yazaalwa ddi yasala ddi eba n'ekipande ng'omwana ebeena n'ekipande ng'omwana olina okurekodinga ebikwata ku bulwadde ndwadde ki nankanibu sente mmeka z'ofulumiza ezibeera nti zizino z'ofulumiza oba bagikubya empiso olina okurekodinga kwegamba records za mirundi mingi nnyo tetusobola kuzimalayo kati ebyo byonna byonna osobola kubijja mu kusomesebwa ente efuna sente bw'ogirunda oba kya bugagga ky'oterekamu obuteresaawo mu luzungu bagamba nti a cow is the best tenant really yes a cow is the best tenant ntente ye mupangisa asingayo bulungi tokayana naye kasita okola ki omuliisa ajja kuwa sente buli nnaku ate ajja kuwa sente mu kigero mu kiseera ky'ozaagaliramu otya nze nga ndaba ye mupangisa atereka ennyo sente bw'aba atandise okukuwa sente akuwera ddala naye naawe olina okuteekamu amaanyi okumuliisa okumulabirira endabirira buli kiseera ate kuga n'omwagala bulungi nnyo kubanga kati entenga eyo olina naddala kati mu kukama kwegamba abantu abasinga bekintu kino bwekyogera balowooza nti nsaaga bw'oba ng'okama ente eyo n'ogiteerako slow music erina effect gy'ereetana ng'ente eyo nemanyira music eyo erina effect gy'ereeta nti amata geeyongera bw'oba ng'okama n'ogenda ng'oleekaana stranger n'agenda ng'aleekaana ente eyo egenda neekwata kwegamba nankani amata neegaana okugafulumya kati music abawalaavu abawakutendereza katonda ayinza okuteekamu disinowa naye si bino ebya disco music yali slow oba oba classical oba I'm not a musician oba wakyaki naye nga kugamba ali slow ente eyo kwegana neebeera nga erina weebaka teyebaka wansi erina tulina cattle mats matresses oba mats ente ebigundi ebyo biva bipiira biva mu kinyi obiteekawo ente eyo neebeera nga esobola okwebakawo neebeera nga kwegamba nga eri comfortable nkugamba nga nayo yeeyagala nayo eri part of the family tikakati ente eno kati nina abaana bataano ente zange ziri ssatu be baana munaana music watabawo gwe omweyimbira ne bw'oba nga tomuyimbye kugikwate bulungi totandika okugisambaala okubeera nga nakaniiki kugiboggolera biki ate bino bye bazisiba amagulu amagulu ago bagasiba olw'okubeera nti kwegana tosobola kukama nte nga togisibye magulu kubanga eyinza okusamba balimanyiwe ogiyimbira eba etegeera nti kati tuzze kkamu era kwegamba olina okwefaako kubanga nte eyo bekusamba program muntu w'abantu tutunuulira obulimi n'obulunzi nkuyita nti ng'ennaku z'omwezi 15 mpaka nga 17 tugenda kubeera Nambole mwoleso gwaffe ogwa Harvest Money Expo Dr. Jolly Kabirizi y'omu kwabo abagenda okuba nga bakusomesa ku nnunda ey'ebisolo eby'enjawulo weewaawo nga n'ebyobulimi mu kitundu kyaffe ekyokubiri sande jjajja kuba akitunyumizaako naye kati katuumulemu katono tudda oli ku Bukedde TV1.